kumulira kyenda mu isatu Nyandi Yosoferiti baburwa mutabani wa Karekyensete Nsaga bisibe byali anyumyako ne banne ng'amaze okutuddiza obwakabaka obwali bw'ekiwaani n'agamba nti okusaanyawo Buganda oba teyakola nsobi yali alina kukozesa Baganda bennyini wattu okusaanyawo Buganda abasinga obungi tebakitegeera olw'ensonga nti akasajja ako kayisa nnyo ebintu byako mu ngeri so nga ate kabaka bitegeeza kati essaawa eno mutandise okulaba kikakola bw'agamba nti ngenda kukozesa Baganda yakimanya nti Abaganda bangi Baganda manya n'atandika okusimba emirandira gye gy'akola buli kaseera nga bw'akola okuteeka abantu okubeera mu kifo okuba nga mukolera emirimu egyo nzize mbagamba ekigambo Baganda manya nga mulowooza nsaaga abantu bangi beetumye manya g'Ekiganda ate wattu basoma Oluganda ne basoma olombolombo n'ennono gy'obeera nti baabazaala Baganda naye ffenaffe tubeesiga ne tubawa buli kimu kye baagala ne batukola ekyajabu kati kansooke nkunnyonnyola otegeere Omuganda y'ani Omuganda yenna gy'ova ne gyebulaga wansonyi Omuganda yenna gy'ova ne gyebulaga wansonyi Omuganda teyeekaza nga musazi wa byayi ku kkubo nedda Omuganda ayinamu akafansonyi njagala nsooke mbabuli ekigambo kino mukyekkaanye bulungi nnyo era kibakke emmitima n'emitwe mukiwulire ekireetedde Obuganda Abaganda ne Uganda ekizibu n'ebibiina byonna ebibadde bitandikiddwa mu nsi yonna nga Abaganda baabitandikawo eno y'ensonga Omuganda wabanga addukanya ekintu Omuganda oligino bw'aba addukanya ekintu ne wajjawo omuntu n'akiyingiramu n'agezaako okwagala okitawaanya oba okisaanyaawo Omuganda tayagala nnyo kintu kyatandise kisaanyaawo lwaki okisaanyaawo akivaamu nadda ebbali n'akirekera omuntu omulala akiddukanye ompulira bulungi nnyo oyo gwe bayita Omuganda kati ekizibu kye tusanze nti njagala osookozeeyo akatambi emabega Abaganda bonna Emmengo abatuufu badduka ne bavaayo ne beesegula ekibabo bwe baategeera nti Abaganda manya bayingidde Emmengo buli Muganda yenna yali ow'enkizo nga Muganda Nakabala Muganda wawu yava Emmengo erisigadde bimugwa enkoto ng'amaze okutegeera nti bakatikkira abamu engeri gye baavawo teyali nnambulukufu ng'amaze okutegeera nti kati katikkira aliko yavuddeko emigoso bano gyonna egiri Emmengo ne bagamba bino binaatugwa enkoto bo ne babinyiika mu nsuwa ne bagenda kino kyawa omukisa abasajja batamanya ŋŋamba Abaganda manya okujja okuyingira mu Bulange Emmengo n'okuyingira mu Bwakabaka okutuuka olwaleero ng'abalangira ebitundu 4 ku buli 100 nsowole abalangira ebitundu 5 ku buli 100 nsowole Abaganda bali mu byobufuzi naddala Emmengo mu administration bonna nsowole nga ne Katikkiro wa Kosaloga Mulengejja naye nsowole nakoze post akawungezi kajjo n'engiteekayo ku mutimbagano gyange egya Facebook bwe nadde empita ayita mu biwandiikibwa abantu kye tuyita comment section wattu mulimu abantu ababaguyavu nga tamala kusoma kintu kyonna nga bw'okiwandiise oba nga tatunuddemu kyotaddemu ye najja buzinaavuma n'atamanya nze gwavuma ebyokuvuma nabikoowa dda ojja kunvuma ogende naye nga tamaze lwaki omwami ono akoze ekintu kino kali kansooke kunnyonnyola otegeere Muganda gwajja mu comment section n'ovuma bwe nali nga nnyanjuluza mukulu Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja nti si musajja Muganda ebyafaayo nabireeta ne mbiteekawo era ne nkugamba kitawe ne mukubuulira bwe mmala mukubuulira ne nkunnyonnyola Abaganda be baluwa muganya okutegeera buli lw'osanga omuntu ng'akutta omuggo ng'agukozesa ng'ekyokulwanyisa oba ng'akabonero oyo abeera musajja muki ensibo okuyebeera ya Munyarwanda mugula bulungi nnyo right kati bwe namala okuexposinga omuntu ono kankuddizeeyo abadde bajja bangoberera ebbanga lyonna bwe namala Mayiga teyayogera ku kitaawe ng'ajja mu Buganda teyamwogerako bwe mmala mu exposinga n'ezija ekifaananyi kya kitaawe n'ekyannyina eky'embaga nga kitaawe akutta omuggo wayitawo emyezi 6 Mayiga n'akonfaminga nti kyennayogera ye kitaawe eno eposti gye yakola gikola ennaku z'omwezi 26 Desemba 2021 kati gwe yakoze komenti ng'onvuma nga tomaze kusoma ki kyembadde mpandiise na kiri mu kifaananyi gwe sibwe tugamba nti okootakoota mugaalo monde eyo posti nze nagikola namala mu exposinga n'abyepostingira
lwaki mu bulamu yali tapostinze lwaki mu bulamu bwe yali tapostinze namalamu exposing aleka postinga lwaki namalamu exposing aleka posting ebintu bino obira bulungi nnyo kati gwajja mu comment section nga kyogerako tokimanyi saagala oddemu kwonona datawo ng'oyogera ebintu bitakwatagana kubanga ekifaananyi okirabye nga tekikusanyusizza naye nga nze nkikulaze saagala oveeri okomentinga ekintu kya kisiru kubanga nze kyemba nkoze mba nkimanyi bulungi nnyo omulaba omusajja oyo ekitawe w'amayiga ne nnyina waayo w'amayiga omulaba bulungi nnyo oyo ekitawe w'amayiga ne nnyina w'amayiga obala bulungi nnyo awo tuvuddewo kati bwe tumala okuvaawo kanzire wali wenkugambye nti omuganda yennyini bw'alaba ng'ekintu kigenda kubeeramu obuzibu asooka n'akivaamu nadda ebbali kati bano batamanya ŋŋamba bataswala baafuna omukisa ogwo nti abaganda balina akafansonyi bava mu kintu obuzibu bwe bajja abaganda mannya n'abanyarwanda ne bajja ne bayingira mu sisitimu y'emberebezi gye tulina bwe bamala okutuuka ne batandika okuteekamu ensobole zaabwe kye tuyita recruitment oba recruiting Salonga mulengejja wasanya nali recruiting abantu be omuli abalangira abambejja abasajja b'amasaza ab'amagombolola ku byalo buli wamu nali recruiting abasajja be abanyarwanda muno wattu abazze bangoberera wasanya Kawuli Charles Peter Mayiga nali recruiting n'abataka ne bakatikkiro entale zibadde mbika ku nsibu ku n'obuvu bw'ebika ng'abazzukulu bakaayana ng'emisango tegiva mu kkooti ya Kisekwa naye njagala kutandika ndokuviire ku ntono lwayo otegeere bulungi nnyo nga njagala nkusigira ekifaananyi kino olyoka olaba ekifaananyi kyabadde Mmengo akatambi we kaba kagenda otandikira abadde bangoberera emyaka 6 mubadde mukimanyi bulungi nnyo nti ebika bibadde mu katyabaga k'okukayana nga bikaana ku bajjajja bataddeko obuteesi ne bakatikkiro bebika ebyo era bakomekereza nga amataka g'ebika bakoze ki bagatunze kati gwe tekikwewuunyisa abatakansi bennyini Museveni bye yakozesezza okulya mu Buganda olukwe kuba nagamba Museveni yakolera mu sisitimu y'abaawulemu bafuge baawulemu bafuge otya kansoke kukinyonyole nazzi kuno omuzungu okwawulamu ensi yonna yafunanga abantu basanze nga batudde wamu n'atandika obbateekamu olutalo olubaawula buli omu n'amukwasa ekyokulwanyisa yeekuumise bw'amala omukwasa ekyokulwanyisa yeekuumise nga amaze obbaawulamu bw'abateekamu olutalo olwo era yalukumamu mumaliriza nga mwekubye ye najjanga ate mutaasa ataasa naye nga olwedde emmundu z'abawadde ye kampuni ze zikola emmundu ze zifunamu bw'amala obbalwanya ate najja n'afuuka omuki mutaasa kati ne Mayiga kyakola ne Museveni kyakola njagala bategeeza nti omukyala Joyce Nabbosa Ssebogwawo yaliwo ku mulembe gwa Ssekabaka Muteesa era Obote n'Abangereza gwe baakozesa okutta Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa information mu archive mweri n'omukyala waali era tabyewakanangako bakikola n'omukyala Sekanyo era nakati y'omukyala y'omu ayimiridde mbigere ebyokusaanyawo mutabani wa Muteesa aliwo ku Namulondo essaawa zino Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II omukyala y'omu eyatta kitaawe ye mukyala y'omu yayimiridde mbigere by'okutta omwana ompulidde bulungi omukyala y'omu eyali mu lukwe lw'okutta Ssekabaka Muteesa ye mukyala y'omu ali mu lukwe olw'okutta mutabani wa Ssekabaka Fred Luwangula Muteesa Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II kati ekyasusse okukola kwe kwawula mu Buganda n'atolako abataka ne Mayiga n'asigaza administration kati Mayiga ekyabaddewo jjo akimanyiko bulungi bali abantu aba bamukolera emirimu Mmengo Mayiga akwasaganya political wing naye mukwasaganya political wing yali yamala dda okurecruitinga abataka abakulu b'ebika n'ab'obusolya ono Nabbosa y'omulimu gwe kutwala abantu bano batwala wa Museveni ng'abadde akikola
yensonga lwaki nti ekintu ekyo bwe kyabaddewo ng'Obuganda bwe tukimanyi nti singa ekintu kikolebwa nga tekiri mu bulambulukufu ng'olukiiko lwa Buganda terukimanyiiko olukiiko lw'abataka terukimanyiiko kiba kitegeeza nti Mengo administration olukiiko olufuzi luba lulina okuvaayo okuyisa ekiwandiiko ekiraga nti ebyagenze maaso wakati wa Museveni n'abataka abatonotono Mengo tebinaako mutwe n'amagulu era tekkiriziganya nabyo. Njagala kubuuza muganda wange ali wano, walabyeko ekiwandiiko kyonna ekiva mu Bulange Mengo nga kivumirirwa Museveni ekikolwa kye yakoze? Walabyeko ekiwandiiko kyonna ekiva e Mengo nga kivumirirwa ebikola Museveni bye yakoze? Tekiriwo. Lwaki? Olw'ensonga nti onaddukanya political wing yali kulutinga abataka abo ne bakatikkiro saako n'abalangira n'abambejja ab'ebicupuli abaliwo. Kati kansooke nkunnyonnyole katono. Abataka bonna amannya agaasomeddwa ge twafunyeeko ne ge tutaafunyeeko, nkugamba abataka tebaweze wadde 20. Tulina abataka abakulu ab'ebika bajjajjaffe bali 5 mu abamu 2. Bwe kuba kwabaddeko abantu bali 18 ku 2 abasigadde babadde luddawa. Kati kando kuvire ku ntono. Wetwogerera olwaleero bajjajjaffe abataka abakulu ab'ebika abasukka mu 32 abamu tokyasobola banoonya we bali kudduka n'abalala baafulumadde eggwanga balira ku nsiko. Nkiddamu bajjajjaffe abataka abamu ab'enkizo abaagaana okugendera ku bikolwa bya Museveni ne Mayiga abamu balira ku nsiko, abalala baafulumadde eggwanga nga baagaana okukolagana ne Mayiga ne Nabbosa Ssebuggwawo balira ku nsiko. Awo tuvuddewo. Kati kiwandiiko mbagala tebakitaddewo era tebawakanyiza kigenda mu maaso, wabula ye Ssaalongo Mulengeja yeefudde bize. Omukolo bwe gwabaddewo ye yeefudde bize nti teyabaddewo. Mbu yabadde agenze Wakiso ku district ng'agenze okuggulawo olukuŋŋaana oluvumirira ebikolwa by'okutulugunya eddembe ku lunaku lwe lumu olwo. Ngere yamuyise yenkweze nga Matiya Lwanga Bwanika chairman we C5 owakiso yamuyise. Saagala ogambe omwana asala omugambo sisala mugambo nkuwa information ono abataka babadde Mengo yenga ali Wakiso. Ulira. I am concerned by what we witnessed during the NRM primaries, the violation of human rights that we witnessed. That can cause problems for the country, big, grave problems for the country. If party primaries are that violent, what will happen to the national elections? So the culprits must be brought to book. Those responsible for the violence should be investigated, arrested and charged as the law stipulates, as the law says. Kati omwami mu meeting eyo yabaddemu okwebuzaabuza okwejjako kizi. Yabaddemu baggulawo program Wakiso ey'okulwana eddembe ly'obuntu. Wabula ali mu Buganda mwayogera Olungereza naye ng'ekinyusi ekya human rights akitadde ku kinyusi ekyabadde mu buvuyo obadde mu kulonda mu kamyufu ka NRM. Abaana Abaganda abali mu makomera abaggiddwamu amannyo, abakubiddwa, abasaliddwa n'abaziikiddwa, aba National Platform n'abantu mu nsi yonna mu Buganda batulugunyiziddwa nga teyaboogeddeko, wabula ekinyusi yakitadde kukubagana okwadde mu NRM. Awo nvuddewo saagala balwisaawo nnyo. Mutegedde bulungi nnyo. Lwaki njogera ekigambo ekyo? Abaisiraamu munansonyiwa ngenda basaba nkozeseeko ekyokulabirako. Teri muntu yenna atali Muisiraamu asobola teeka mudaala gwa katabani kazzukulu ka Dawudi okuliraana omuzikiti, tekisoboka. Era teri Muisiraamu asobola kuliraana muntu yenna ng'alunda kazzukulu ka Dawudi. Oba okafumba omusiraamu n'akategeera, egyo giba miwunyo, zibayite embooko zennyini. Kati mu bwenyi bwa Bulange obatadde omukolo ogusaanya Obuganda mwente mutayisadde ekiwandiiko nga mutudde.
mubate mukolagana mutamanya ngamba kusuula Buganda ekyo mukitegedde bulungi nnyo kati awo njagadde bawo ekifaananyi ekituufu mukitegereko bulungi nnyo bwe mala bawo ekifaananyi ekituufu ebifaananyi ebisinga obungi mwabitegedde ngenda biba wabula kansooke mbawo information eno tugende mu maaso Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri nkulamusizaako nnyo taata mwe kansubini toli bulungi wadde manyi toli bulungi nsaba okukuloopera ensonga zino nazisinyizaako ku lunaku olwokutaano olwa wiiki eno gye tukuba amabega ne nkuloopera ne nkugamba nti nno bwe twogerera essaawa zino waliwo ebikolebwa mu Buganda by'otamanyi nga babikwese ne mbikuloopera akatambi gye kali nadde mu t-shirt ya kivuuvu kala ya kivuuvu gye nabaddemu awo ndowooza nayagadde nkuloopera ensonga ezo ne lwali ndowooza lwesisande lutuufu okukuloopera kankuloopera ensonga zino oziwulire bulungi nnyo abantu bano wammanga beekobaanya okusuula obufuzi bwo n'okusuula Obuganda ngera bwe nze mbakuloopera omuli Ssalonga Mulengejja Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga Mutamanya Ngamba Omutolo David Wasajja Apuuli saako Agnes Nabaloga ne Sarah Kagere n'abantu abalala otwogerera essaawa zino mu biro biwali oli mu kusoomozebwa okw'amaanyi ng'okyaddeko ewakasujja gye baatuuka okutwala bakuwaŋŋangusize Namibia ne tukuba emiranga egitakungula saako n'enduulu ezitagoba babbi kumbe zaali zitaasa bulamu bwo abantu bano baakola obuvuyo bungi nnyo omuli okuggyako obuyinza bwo ne babiteeka mu bupapula nga bakusiba endipo nga tokyasobola kwogera kigambo na kimu wabula mu ndippo ze baakusiba kwe kuggyako obuyinza okuba nti weesalirawo ku kittavuukyo n'ebiwandiiko by'olina okusayininga era baakuggyako obuyinza obwo mu luzungu kye bayita powers of Anthony wetwogerera essaawa zino kyobadde tomanyi nti omukyalo musimbu Agnes Nabaloga yeyita Lubugawo wetwogerera essaawa zino bammagirawo yafeesi namba Mbulange Mmengo yafeese nga yegenda okwasaganya obuvunaanyizibwa gwe nnyini mbuwandi badde okolaki otwala olw'ensonga nti bano bawandiika dde ebbaluwa Vomwange ne bagiweereza era nga nsaba okukuloopera nti essiga eddamu zirimanyiiko ku bbaluwa zonna eziwa obuyinza Nabaloga ne banne okuba nti baddukanya emirimu Bulange Mmengo kandi okuvire ku ntono Nabaloga ono omusimbu eyita Lubuga woofiisi gaggadde ejjudde buli kimu ekyetaagisa mwagendanga okuddukanyiza emirimu gyonna egy'obuvunaanyizibwa bwandibadde obwa Ssaabasajja Kabaka era nga weeri ekyo kikuliko nti okusala kigambo era nga Ssalonga Mulengejja Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga akimanyiiko bulungi muganda we Sarah Kagere David Wasajja n'abantu abalala bamanyiko bulungi nnyo okukola emirimu egyo njagadde okutegeeza ensonga ezo nazo zimanye bulungi nnyo nti bali mu kuzikolako tugenze maaso mukowere erimu n'ebbaluwa yennyini gye nagambye Abaganda ku Lwokutaano Yes, okusookera ddala mu katambi agamba nti tajja kuwa kubanga exposinga Katikkiro Charles Peter Mayiga mbu abasinga obungi muyinza okuba nga mubiyita nti oba byakusaaga naye yagamba nti kuva dda yatandika n'abagamba nti Katikkiro si Muganda era takomyawo n'aleeta evidence gyagamba mbu Katikkiro ye kennyini yakikola yagiwanika ku mutimbagano era mu bigambo byagambye nti mbu Omuganda abeerako n'ensonyi mbu walaba ekintu nga kitambula gye tasaanidde mbaddako ebbali mbu kakati we baakola ekyo mbu abantu nga Katikkiro Charles Peter Mayiga ne bafuna ddala eddembe mbu ne bayingirira Obuganda ne babuyingirira ddala munda natandika mbu okuba nga recruitinga Abanyarwanda mu nga bataka mu gundi zonna nga Obwakabaka bulina okuba nga butambula mbu kino kye kiviiriddeko okulaba nga Obwakabaka essaawa ya kakati Abanyarwanda mbu babwefuze buli kimu mbu kyekyo kyeva olaba nga alemedde ku nsonga y'okugamba nti omukopi kale nti kiva ku ki okubanga abalangira bafukamirira abakopi
mbu kyava ku ebyo Katikkiro Charles Peter Mayiga n'abanne okubanga barecruitinga abantu abatali Baganda instead mbu Abanyarwanda, kyevalaba mbu bagenda ne bafukamirira Museveni.